ddala okuviibwako Evelyn Lagu wadde nga kati abadde laavu naye kitalo nnyo buli munsi olugamba muno nti kitalo ekya Evelyn kyuka ogambe muno nti kitalo nnyo ekya Evelyn muddemu kyuka ne saidi ogambe muno nti kitalo nnyo ekya Evelyn siyinza butabeebaza olwakadde ke muwaddeyo ne mujja mu budde obuzibu ennyo bwe buti ne mugamba aka tugende tubeereyo kuba Evelyn baneerambo ennungi tubeebaza. Programu ekyuseemu basabali bannyabo nga bwe mumanyi ebintu by'okufa bizibu kizibu okugamba nti twali twabuukinga oba nedda byonna bijja ne mubisalirawo awo ebirala ne batomera butomezi naye embeera ekyuseemu okwo programu yaffe badde bweti olwaleero tusuubira bote anytime from now nkalubira okuyita Evelyn Omulambo kinkalubirira sikiwulira munze naye omubiri gwa Evelyn tugusuubira essaawa yonna okuva kati mu kifo kino era bwenaaba kutuuse wano bajja kuba nga tugusabira enkola bwetyo bwegenda okubeera tusolewo ng'omukulu wano abatulambise abanyagala okubaako nekyomwogerako mukwano gwo kyenkana ki akolagana mutya byonna tujja kuba tubifuna nga programu ebaddemu nti enkya ku ssaawa ssaawa 5:06 nga tulina ogenda ku National Theatre tusiibeyo ate era tusoleyo naye nga bimanyi ebigwa tebiraze twesanze nga kikyuseewo tetugenda kusobola genda ku National Theatre programu ekyuse tugenda kubeera wano olunaku lwonna olw'enkya tujja kuva wano nga tugenda Kalungu kutereka munnaffe so gwe kikosezza tusonyiwe kubanga lwadde beesunze okugenda ku National Theatre tosobola kujja wano naye tujja kubeera wano ffenna era gwali gy'oli jangu wano eno tukungubagire wano Nalubugo okyamira Bujuuko ku Mitana Road okyamira Bujuuko ne bw'obuuza buli mwajja kugambibwa Evelyn bo kati buli mwe amanyi kyekitegeeza naye basaawase buli bannyabo okubeera abakakkamu paka tunambala okwerekera munnaffe kigenda kuba kizibu nnyo okuguma naye tugume tulina obulumi ffenna nga bimukiraba ekitwatandika empaka ekituuse naye nga kino kankyogere kati nze okufa kwa Evelyn kwantuuseko ku ssaawa 12 ndozidakika nga 10 nga neetegeka kugenda mu kooti mumanyi tulina abantu abasazaamu ekigo kya Evelyn twabalopa mu kooti nga tuli mukadde kennyini yenkwekitegeka ngende mu kooti abaana ne gantuukako nti Evelyn yafudde kyabadde kizibu nnyo gye ndi ngenda okutuuka waali nga baliwo abantu 3 wabaddewo Fred Kasa nebale nnyo wabaddewo Fred Kasago mwana wa Evelyn wabaddewo Isaac wabaddewo ne taata wa Kasago be batwabeka 3 nga beegatiddeko kandi kaseera kazibu nnyo infact sijjukira ddi nasemba kubeera mu mbeera efaanana bwetyo nga tulina okujja obode tugitwale mu mokyale ate gyenaava era gyegenda okuva ejje wano olwaleero naye mu kubika awo tebyadde bintu byangu nnyo nakutte essimu emirundi egiwera 7 babika nnyo Evelyn nga tafudde mubadde mubiraba neŋŋamba oba tafudde nyiza okubika omuntu ono nga teyafudde nga babikola nga bulijjo bibaddenga naye nga bode nagirabyeko nenjibikula ne mu Facebook omuntu ontabanga tafudde n'enkola ezo naluddewo okwogera ekigambo kyonna naye nagenza okulaba agamba oli gatatandisa okuntuukako nti bagabambuuza Eva yafudde ndaba kituufu yafudde naye nga tulina olukiiko wano netugenda oba tutambuza nabo ensonga zino okuva gye ziva paka gye zinasembera so omuganda wago najja kuba babuulira ebigenda okutambula naye nga kitalo nnyo kitalo ddala tugenda kubeera wano paka ku lunaku lwokusatu nga tugenda okuziika Evelyn e Kalungu
Lwali wetuli n'enkya wetuli olunaku lwonna. So omulimu ogutulidde omukozi bulungi neza musonyeze. Sebo tweyanzege. Mugenda kubwenyo aka COVID-19. Evelyn Lagu ye muyimbi yekka mu Uganda eyakkirizibwa okukola shows era mwatukola bulungi nnyo. Obulamu bwa Evelyn Lagu tubadde tulwana ffena namwe bannamawulire nga buli kigwa ku Evelyn Lagu mukisaasaanya. N'olwekyo twagala kwebaza media houses mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala abazannyi ba firimu, abazannyi ba katemba, abayimbi. Thank you so much. Bane mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era kino kituwa kya kuyiga ba celebrities abaze batuva ku maaso banange ndowooza mulaba bino ebibeerawo bibeerenga bituwa kya kuyiga okubeera n'abantu kyekisinga obukulu kuba bakubeererawo mu mbeera yonna. Ngenda kusaba bakadde bange Evelyn Lagu yabadde akulira music department mu Zubairi family. Yabadde akulira abayimbi bonna department eyo yabadde agikulira. Olwekyo mugenda kunzikiriza nsooke mpite abazubairi family musooke mujje mugenda okubanga musooka okubagiza bakadde baffe abakungubazi